abakatuuka ngombulira Mr. Update nsinzidde wano ninawo kibaita hot updates kasola banga nyingiddewo Mr. Update omanya nti waliwo ekyokya na yenga kyenjagala okumanya networka musoke mumbulire yo erikiriya sofa mukyali batono nnyo njagala tuwere enamba nga nnene Mr. Update nsobola okubeera nga ntambula Rogers Jemba onge Mr. Update ntuuse amina tulinda ongambye live from Lukungiri abe Lukungiri tubagala nnyo Zawede Judith ongambye Mr. Update tukwagala nnyo anyu no ongambye Semwanga ongambye Mr. Update I need your help just inbox me nja kuba ngezaako okulaba nga nkwasaganya mu ngeri emu oba mu ngeri endala Farida Davis ongambye we tuli nnyo Mr. Update Don Naka ongambye live from United States of Kawempe manyika wempe kati nayo state eyetongodde pisala ongambye kanyanya tukwagala nyo Mr. Update Alex Lexus ongambye big up live from Dubai thank you so much for watching twagala kutandika nyinawo hot updates onalebo mwami Morris ongambye network akiria Mr. Update era kuendi nnyo ntumbudde Farida wa Bobby naye webali kubako Farida wa Bobby ongambye live from Dubai abantu be Dubai mwate mbagala nnyo akensuso because mwe mbalabako manya nti mwe ate muli ba queens Dubai Sharjah Abu Dhabi Omani Saudi Arabia abo bonna manyi wavayo ba queens that's why we endaba ku muntu wano ava mu states nga za Arabic states mba nyino mutumira ko nyo kubanga nze ambassador w'abashagala nze ambassador w'aba queens mu nsi yonna nze ambassador wabwe Mastura Ahmed ongambi live from Bamunanika mwe bali kubako mwe bali kuberanga mugoberere ensonga Mr. Update njagala muwere nsobola okubawa update genyina Okero Oliem update lero genyingi dewo nayo nenga nebaza mwina baganda baffe abakola omulimu ogw'amaanyi ennyo okubeeranga mulwana muganda waffe ayitibwa Eddie Master abenga asobola okuyimbulwa nabagambye olunaku olwajjo temuddamu wano siddamu okulaba wano agamba nti teacher ekigambo teacher nakigobye nabagambye Eddie Master yali mu mbeera etandaba kutegeereka bulungi gwe tukyalwanako okulabanga avambu wambi naye nga ekigambo kye bayita teacher nakigobye Mr. Update njagala kulaba wano kigambo Eddie Master oba director kubanga mu ssomero muba director ne Eddie Master baba kulusho nnyo mukutambuza kwessomero kakati obudde buno Mr. Update nabagambye sagala kuddamu kulaba kigambo teacher njagala mwe free Eddie Master choka oba director awo njja kubamba tegeera munnange kintu sabo tulina okubeera nga tukambuwala kati Mr. Update nakambuwadde Eddie Master sikyayagala okulaba kigambo teacher nakigobye either Eddie Master oba director twandigambye principal ne principal mu nsi yonna ali omu bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa Uganda eyalondebwa ekyo kati sisobola kyokikkiriza akaate nakyera muntu yenna principal mu nsi yenna tulina bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka gwe tulina Eddie Master ye Fred Kajubi Lumbuye director Fred Kajubi Lumbuye yekka ye principal ekyo kyo kya muntu omu President wa Uganda yalondebwa n'olwekyo mwongere okuwera Mr. Update ntandike nako olwaleero wabaddewo cabinet meeting etudde cabinet meeting onako olwaleero etudde buli lunaku lwakusatu ba ministers ba Mwai Museveni batuula ne babaako ensonga ze boogerako naye olwaleero mu cabinet meeting etudde Mr. Update omanyi kati muganange okuva lwe embeera bwe yatabukamu drones kati Mr. Update nzenziina drone mbudde buno nzenziina zigezaako okumpa amawulire agambuli nsonda agambuli nsonda drone nzenziina bwana bakomyo mukama wange nga ze Eddie Master nga mugamuze i drone ze mbadde nzikozesaako kati zizo naye mu budde buno Mr. Update yaina drone kati gwayagala drone mba nkwazikako bwazisi drones nzenzirina kati drones amawulire gezimpadde
agabadde mu cabinet meeting etuddo lunaku olwaleero omubadde ba minisita ba Museveni nga ne mwami Pete Okello Oryem mwabadde gali bwe gatigenja galo kubatuusaako Okello Oryem ba minisita banne bamuvunaanye okuwa amawulire ag'obulimba era ne bamulagira mu bwangu ddala akole kye bayita public apology yetonde olw'okubuzaabuza ensi n'okuvaayo n'awa amawulire ag'obulimba ku Headmaster buli minisita abadde awanika omukono okwogera ng'agamba nti bannange ono yatuswaziza nnyo yatuswaziza nnyo yatuswaziza nnyo okukakkana muganda waffe Okello Oryem bana the hunter is now the hunted negamu buguma nasattira neyegayirirawo baminisita baabeegayiridde bane mu nsonyi we emboko ziyitiridde ne bamugamba olina okukola kye bayita public apology okuwa amawulire ag'obulimba era bw'ataweerwa akalimu kano ke baakamuwa aka minisita wa foreign affairs kandi muyita mu myaganya gy'engalo drones nze nzirina obudde buno Dulonizi inzenzina na ye agava mu kabineti omusajja gwe haita Okello Oryem alya bisemba yo nkugambye bwatawerwa mwandira bache bayita kabineti lishafo mu bwangu ddala mwandigira ba olwokuwa amawulire ag'obulimba n'olimba ensi because minister ekigambo kyo kiba kikulu nnyo bw'otandika okwogera ebigambo nga tebikwatagana Ensebe kwewunya ate nawo Mr. Update engeri gye nti drone zinze nzirina awo nkyali ku kiggula luggi nenze engeri Headmaster gy'akozesa kiggula luggi nze ngera kiyita kisamba luggi ndi ku kisamba luggi kuba kati zine nzigi nsamba nsambe nage nenzigya y'amawulire nsamba nsambe nenzigya y'amawulire ndi ku kisamba luggi kisamba luggi kiri kiggula luggi kino kya Mr. Update kisamba luggi nkyali ku kisamba luggi Okello Oryem ya mwarula esiri de muna ngo mayo msaji agena nabawe bifo ne bafuna excitement olokuba afunye ekifo muna ngo msaji anga jayogere bitakwatagana yagenda ku media center ekifo tuchi respectinga nnyo kubanga ekifo ekyo we ebintu byonna byegwanga we byogererwa press conference we bazikolera nayo msaji nayo miramba na mawulire nagamba nti zina agenda okuwera sawa mwenda omusajja agenda kuba atuusiddwa wano yagamba mwenda ez'ekiro mwenda ne buziba ne bucya n'okutuusa olwaleero talina kyagamba ggwanga wabula okujjako yafunye olusunguyira n'olwekyo tukyali ku kisamba luggi kiri kiba kiggula luggi Mr. Update ndi ku kisamba luggi kwe tuli kati n'olwekyo drones zirehese ndi Okello Oryem Okello Oryem bw'ataweerwa akalimu kalige era temwewunyanga mulabye kabineti lishafo mu wiiki eno egenda okutandika ne mmande nemulaba lishafo nga Okello Oryem ekifo kye kijjuzibwa bamugee nti naye wayi excitement yali yaki otuka okuvaayo limba eggwanga nga mugenda okuleeta omusajja era nga yali nnyedda bwe baamuleesedda ngate olimba sharinga live video yeno amawulire gendi mukubawa mawulire gabadde mu cabinet meeting etuddo lwalero era ba minister bonna bagambye Okello Oryem akole kye bayita public apology era budde bonna we yayogerera ebigambo ebyo anatulokola kye bayita press conference wali ku media center addemu ayogerenga yetondere eggwanga okulimba limba because ebigambo bye byatwalibwa nnyo bannamawulire ne babiwuliriza kumbe ebigambo byali bya bulimba n'olwekyo bamulabisizza nnyo ekyo kye kibadde mu cabinet meeting etudde olunaku olwaleero ebadde mu state house Mr. Update drone zinezindeetera era y'ensonga lwaki leero byentandise nabyo mu kisamba luggi tukyali mu kisamba luggi kisamba luggi mwe tukyali kati muganda wange mu kisamba luggi mwe nkyali kati amawulire genjagala amalala okubawa omanyi ka twakyusizaamu update ez'ettaka tetukyazibawa deep tubawaako ku ngulu lwaki because twategedde nti bano abasajja engeri gye batalina information
babera nyo ku update sikuno ngabano nyofuna information akanso wa Mary ne honorable Francis zake mwebale nyo mwebale dala omulimu gwe mukoze obulungi nyo nenga amawulire agali mu gwanga Uganda gemugenda okulaba ko gega okero lyemu kati ye breaking news echaliwo nga okero lyemu ba minister bonna banne bamugambye sebo bwana okero lyemu olina okwetonda we need a public apology because we yali ayogera yali ku media center nayogera ebigambo buli omunye yewunya nolwekyo okero lyemu akali mu kandibanga kali mu rusubo wetwogerera kandibanga kali mu rusubo lwewe twogerera era tebwewunya bw'olaba eyo olusi mulanze emirimu n'olaba mu baluwanga yokero olyemu tewewunya kana kali mu rusubo bamuvunana excitement nti bamugamba ebigambo biwayogera wabijjawa n'olimba ensi bannange omuntu ali ku level ya minister ekigambo kyo kyoyogerwa ensi ekiwulira nnyo ne lwaki otuuka mu mbeera eyogera ebigambo nga tobyekakasa eyogera ebigambo nga tebikwatagana n'olwekyo okero olyemu eyamwalula esiride oluvannyuma lwaba cabinet ministers okubeera nga bonna bamukyusirizza enkoona ne bagamba ti omusajja ono yatulabisizza nnyo kakati baminisita bamaze okwogera Bosco ayogedde bw'ati sharing ayita muno njagala bawa Bosco limakisi yeye baddetia ngaba minister bamaze okwogera tuli ku kisamba ruji kada baba akanyomero kana ke kisamba ruji bani abakagadde benjagala okumanya bani abagala akabonero ake kisamba ruji kasokenda baba bani abagala akabonero ake kisamba ruji mbabulire ekibadde mu cabinet ngaba ministers bamaze okwogera bonna bamaze okupiningo okero lyem okubera nga yawa mawulira agobulimba kiki ekidiridde nga Bosco olona ye awali maxiye mu mbeera ebadde mu state house mu cabinet meeting ebadde yo lwaleero tukyali kisamba luji kandabe bani abagala akabonero kana ke kisamba luji ombulira nti timu kisamba luji tusamba nsambe Headmaster ye arachigula ruji kati nze Mr. Update olwokuba tuli mu abnormal situation nze nziji nsamba nsambe ne mmanya biki ebiriyo tusamba nsambe oba oliawo muli munda muli mutudde ruji nga puu lusambiddwa kandabe bani abagadde nnyo akanyomero kano ak'ekisamba ruji Viola Kityo age Mr. Update ekisamba ruji nkyagala nnyo kabulino nkagadde nnyo kano ak'ekisamba ruji ani akagadde nakibule lilia nange Mr. Update wetu linyo mukanyomero kana akeshi samba ruji manya bintu byataruse kati oluji tusamba rusambe tewachi aliwo kugula kola ya kisamba ruji bani abakagadde nyo timu kisamba ruji nabunje aliyet angame ndi timu kisamba ruji ani ono anano timu kisamba ruji katwini Amon angame Mr. Update nange ndi timu kisamba ruji tusamba nsambe mulongo mulongo ngambye watching live from Johannesburg jobaga abe jobaga tubagala nnyo ngambye langa akabonero kano akekisamba ruji nkagadde nnyo basoga sala ngambye timu kisamba ruji tusamba nsambe because taliwo headmaster kanisa chenda koze Mr. Update kwe kupera nga nzirangi nzija na akanyomero kebaita kisamba ruji tusamba nsambe honorable Morrison ngambye akabonero kana akekisamba gundi akanyomero kana akekisamba ruji nkagadde nnyo njagala muwere Mr. Update mbawe limaxi ya mwami Museveni ku cabinet meeting against maso bonna nga bavunana okero lyemu okubera nga yafuna kibaita excitement nawa amawulire agobulimba eryeggwanga nti omwami gwe bayita headmaster ali mu ggwanga Uganda nga akimanyidde ddala nti alimba ennyongeza angambye Mr. Update akanyomero kana akekisamba ruji tukagadde nnyo amina mwebale kukagala nakyanzijja oyo ngambye kisamba ruji timu kisamba ruji mwebale kubako nziji tusamba nsambe Betison kangambye timu kisamba ruji Mr. Update amina kanyomero kano mungambye mukagadde nnyo akekisamba ruji Bosco ayogedde bw'ati mu cabinet meeting against maso nga aba ministers bonna banenya okero lyemu okuwa mawulira ag'obulimba Bosco ayogedde bw'ati agambye okero olyemu singa kizuulibwanga byayogera ddala byali bya bulimba ddala nga yawa mawulira ag'obulimba eri eggwanga n'atuuka okulabisa gavumenti ya mwami Museveni Bosco agambye talina kulonzalonza ekifo ekyo agenda kikolamu kye bayita replacement the hunter is now the hunted
omuyizi kati yayigibwa yeye omuyizi kati yayigibwa. Bosco bwayogedde mu cabinet meeting n'agamba tewali kulonza lonza. We need a replacement erechi fecho bonde bonna bagenda kuberanga bakijjuzaamu because omusajja ono yabalabisizza nnyo. Tosobola kulimba emisana tuku. Tosobola kulimba. Era kati musajja atokero lyemu avuddeyo nga yeekotesebwa ati avuddeyo nga enyindo yenkata mbunga munyivu ne motoka badda ajera bidde mu parking bamuyise muyise. Bwana okero lyemu you have left your car in the parking yard. Akomyewo bukomi emotoka n'ahiro na mu parking abadde ajera bidde agenza okuveeyo ng'ekifo ky'owa minister of foreign affairs asigazaako 10% 90% abasajja ate abasajja banda abasajja bazibu nnyo bannange. Asajja bazibu nnyo omanyi kye bakoze kati bo batandise dda kiwoomingira batandise dda ssebo n'okukiroobinga. Munenze mbankiddamu muzeyi muzeyi nze mbankiddamu muzeyi nze mbankiddamu okero olyemu bamusaidirayini nze dda kubanga jjukira baminisita bangi nnyo abatafuna bifo kati batandise dda kiroobinga bakibuule baani batandise dda ogamba muzeyi nze nkisobola nze sijja kuwa mawulire ga buli manza nkisobola omusajja bamusaidirayini nze dda. Bannange ekiri mu NRM kisa kinegula abazaja sobo babulagidde wona abo jukira ruwa babadde wawo nga bate siba minister nga babasula nenga nabo Bosco yabayiso kongera okubebuzaako ne bamugamba muzeyi fe tujja kitambuza mulungi fe tujja kulimba tujja kita kugambye eya mwalule esiride ayayaya never joke with the people power ogeba itamanyi gabantu ye yali yogerera nagera mu press conference chovola benanga musajja mugezi enanga alina diguli aina international degree aina aina international ayaz award aina international ayaz award enanga buyalabye ebyagudde kokero lyemunga yalimba enanga ye musajja akulira okulimba munsi yonna banamawule bamubuza ne bamugamba bwana enanga can you say something about Mr. Edmaster? Enanga yagamba banange mundeke atenge enanga aina international ayaz award bulinsi ewadde enanga awadi eyokulimba naye kuluna enanga yatya yatta ku bigere n'agamba enanga sawa musajja mugezi mulabirawo nga fala yawunyiriza bwati n'agamba okero olyemu yalimbye nange nnimbe onanga n'abibuukamu sabe enanga lero ku kino yagambye yadde nze okulira abalimba mu nsi yonna ne international ayaz award nziine eziwera naye kino kyolero kuluno sijja kulimba era kye yakoze enanga n'agamba nti musajja tebanda mutukwasa ne banaaba mutukwasizza n'abaako kyenjogera sebo omusajja n'afuna escape route enanga leero yadde mugezi naye nga weewuunya omusajja ayina international ayaz award leero bwe yakitidde leero yakiduseemu misinde tekibangawo enanga era nali manyi agenda gamba tomulina mu custody yaffe bonde bonna tugenda kuberanga tumujjayo twamukutte ne bannaawe abalala ate ne babadde akolagana nabo wano mu ggwanga Uganda nabo twabafunye bwe twadde tubaleeta enanga byonna yabyebalama ebyo byonna kakati musajja wattu okero olyemu jjukira akafo yakakafuna najjagwa mu mankatabu najjagwa mu mankatabu era enanga ali eri agamba nze nagamba sijjalimba nagamba sijja kulimba enanga sewo kuluno yejjeredde ate nga omusajja olaba ayina international ayaz award eziwera mu nsi eziwera batake bagambye twagimuwa Australia ne bagamba international ayaz award twagimuwa enanga America ne bagamba nti naffe twamuwa international ayaz award era ajiina bulungi nnyo nembuuze Canada ne bagamba nti ayino twakamuwa ssatu ezobulimba bwe nabuzizaako mu Uganda international ayaz award yalina mmeka enanga ne bagamba nti ate neva alikundala nnyo wano mu Uganda zaalina muganda wange mpitirivu ku luno ekintu yakyebalamye tekibanga mu byafaayo bya enanga kino kyekintu kyokka kyokka kyeyeebalamye sikirabanga nakamazima ga Katonda sheyalinga yita munno omusajja ayina international ayaz award kino nakyesonyiwa kati musajja wattu Mr. Excitement okero olyemu ye yaluguddemu kale enanga ali eri aseka agamba nze nagamba sijjalimba okero olyemu ensonga zaazeemalire kakati bato era kati okero olyemu yali amanyi enanga anamuyambako mu kulimba enanga alina embuuka gye yabuuka mu kintu eya science etabangawo enanga yagambye bye sijja birinda kati singa n'ekifo ky'enanga nakyo budde bonna kati singa banoonya mwogezi naye ye mugezi yakibuukamu n'agamba
Soka za edimansitezo bozigenda bo, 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 ko bubi zinzo kusula kati nenanga singo budde buno na yali katebe kamocha na yenanga seba ali eri mulelu chaya atumiza naganze nagamba sija kulimba yembera eriwo abali ku the updates online page twitch ali ku chisamba ruji sharing live video eno never joke with people power munange tewali yabagamba kukwata edimansta tewali yabagamba mwako lensobi ya amanyi nyo buba kutena ango koma gatoko maganga sambia mwemwe jane mkwa teddy master netubalabula netubagaba ne mtu kwa mkute mumumanyi mtu kwa mkute mumumanyi kati olenge lokero liem entebe euga kati okero liem wanati lokuja yega ile banda Uganda bandage musonywe akafoka nzirile mbwe njoka zisala okero liem ayayaya njoka zimusala mwafuta ugei motu kama wanda jirise mparking ba muziza buza na munga wa Mr. Okero Liem you have left your car in the parking yard mbuna alio kandayo msajia watu na manja agaji simbu na angatagalina ba mwleseko mwlesi tuicha alimu chisamba rugi yembera egena maso abali ku the updates online page nga mbaweleza okula bangi songa zonda muzitegira songa zedi master zikute wansine waguru timu ya feyaba roya egenda maso nokolo mulimu ogulo omulunje nyo okulabanga muganda wa fe edi master avamo kadukuru mix star excitement ebintu byongedde okumunonekera oluvanyuma lw'ekifo kiragenza okuva mu cabinet meeting nga abamaze okuteekayo okusaba kwabwe okubeera ba minister ba foreign affairs bebano wamanga sharing ayita munno bani abakateekayo okusaba kwabwe bani abakateka yoku saba kwabwe okulaba nga bajjuza ekifo kya Okero Liem Mr. Excitement bebano wamanga sharing ayita munno tuchali kigula ruji ensonga nga bwezigenda maso tuchali ku kisamba ruji ngensonga bwezigenda maso kibule atadde yoku saba kwe ayagala kubera minister wa foreign affairs ngajjuza ekifo kya Okero Liem Mr. Excitement oluvanyuma lw'okubeera nga yakoze ensobi n'ayogera ebigambo bitakwatagana eri eggwanga ng'alimbira mu kamera ng'ensi yonna eraba kibule amazoteka y'okusaba kwe omulala atadde y'okusaba kwe bamuyita Edward Francis Babu agambye muzeeyi nze sijja kulimba njonja kwogera nga mazima Edward Francis Babu naye ekifo ekya kisabye ng'agamba naye ayagala jjuze ekifo ekibaddemu Okero Liem ani omulala akisabye ekifo kino kikyagenda maaso n'okusabwa abantu tubadde tuli awo minisita nakiwala kiyingi eyali minisita w'abavubuka jjukira yasigala katebe n'agamba nti muzeeyi I can be Oliemu's replacement oyo naye ekifo n'akisaba Okero Liem abaddeho ng'atudde ng'agamba ndaba asiraba musajja atumbwe ennaku n'ekwata abantu awo byengeyenge bizze ayagadde okukaaba awo ate abantu amunambimbwe ennaku n'ebakwata tukyali ku kisamba luggi ekifo budde bwonna mwandira makabineti lishafu munange embeera bwete weri kasitoza nyiranga ku NUP kasitoza nyiranga ku komuledi wa NUP kifo bantu bakyagera maaso n'okukisaba bonna abaagwa jjukira mwa M7 yasuula abantu bangi nnyo bonna bali awo batudde katebe babadde bakyali awo Aji Abudu Nadduli n'agamba ekifo ekyo nange kyanimpereddwa nange nkisobola kisabwa nga ne nnyini kyabadde akirimu ali awo atudde atunula ati ng'agamba ndaba asiraba bemu kubisinza n'omulwaza rasuwai ne motoka abadde ajerabidde mu parking Aji Abudu Nadduli naye agamba ekifo akyetaaga okulaba ng'akijjuza yagamba tajja kulimba buli abadde akisaba ng'ayongera kukatira Okero Liem muzeeyi nze sijja kulimba Okero Liem the hunter is now the hunted yembere eriwo abali ku the updates online page eranga drones zigezaako okumpereza amawulire gonna agabadde mu state house nga tutandise n'ekisamba ruggi eky'olunaku olwaleero nga Okero Liem enjoka zongedde okumusaba okumusala Aji Nadduli ekifuna yagamba akyetaaga ekyo n'ekifo bakisaba nga nannyini kyali awo tebamulinze na kugenda bannango baki ekiri mu NRM omusajja bwe yakoze ensobi omusajja bwe yakoze ensobi bo bennyininyini ne bagamba nti kati that is an advantage ate ndowooza nabo bakoze kinene nnyo okubira bosi omusajja atulabisizza munango omusajja atuswaziza bano bonna beyamu obwa minisita bonna okuva obwedda balobinga kifo n'olwekyo Aji Abudu Nadduli yagee sijja kulimba muzeeyi ffe twalwana jjukira akasaka omanyi buli Aji Abudu Nadduli lwafunamu embeera yonna ey'obutabeera na kifo ng'agamba mukama we akasaka kalike nakwokera mu lumonde akasaka kalinga tutudde nga njo kya muwogo Aji Abudu Nadduli bane akasaka kamufuukira akasaka naye tebakasawa wodda
buli budde kasaka buli budde kasaka ye bwagambye nti omusajja atuswaziza n'agamuzeyi munne nyamba jukira kasaka kalike twalimu nga nkokera muwogo nga nkutundula embo adai ekibadde eyo okera oliemu n'agamba naye eno nga nalinnye y'amagye yembeera eriwo abali ku the updates online page bugenza okuziba ng'ekifo kya musajja mukulu kisabwa. Never joke with the people power. Munanga musajja mune omusajja mune ye yalweti nkulira fenga tutunula bwetuti bagamba kamwa kabi kasasiro ganga teri yabimwogerera ye yennyini ye yabyeyogerera ye yabyeyogerera nga teri amukase teri amugambye omusajja tomanyi wali kati atokero lyemu embeera endala eyongedde omwononekera omwezi guno mye jukira bagula tickets 3 bagula ku Rwanda Air ne bagula ku Emirates ne bagula ne ku Turkish Airways mbunga baagala bakozese enkola yaffe eya robadoba style enkola ya robadoba style ne balemerera because bagula air ticket nga omusaabaze tebamulinanga passenger taliwo kakati Bosco abuza okero lyemu esente ze wagula mu ticket nga za kuleta musaabaze omusaabaze aliwa okero lyemu anyonyodawo sente tugezezaako kwogera n'aba Rwanda Air munage nga Mr. Update yabakubidde dda nende badabagate musesema aba Turkish Airways Mr. Update nabo yabakubidde dda nabagamate musesema aba Emirates Mr. Update yabakubidde dda nabagate musesema sabe erinya Mr. Update lize mu cabinet meeting nga boogera nga okero lye musebo nange agezaako kugamba balinze yabajemesezza ekitufu kiri nti nze yabajemesezza manager wa Rwanda Air tosesema manager wa Turkish Airways tosesema manager wa Emirates tota ya dechi 10 okero lyemu omuyezi ngesatu gino jabadde jukira akafuma akakamu wakati mwa Museveni amugambye emyezi gino gyonna togenda kufuna ya akasente nga bwe tunoonya replacement ya kifocho atene bwonooba nga tumaze okusuula era tujja kunoonya ku bintu byebimu tubitunde tusobole okuzzaawo ssente ze twakuwa okugula air tickets nobanga wagula mpewo mbunga okozesa enkola ya robodogo style sebo omusajja tagenda kkoma okugoba bugobwa wabula n'ebintu byebimu Bosco bade ne takola losi bade omusajja takola losi tafiirwa Bosco tafiirwa agambye ezo sente nzeetaga agenti le omusajja aine gwanga ddama naye abala nusu ku nusu nusu ku nusu ne bagamba batandika okuno era emmotoka yokero lyemu budde bwonna muyinza omulangaza ekigere budde bwonna muyinza omulangaza ekigere ng'ali kigere ali ku street okwasotya ng'abuuza alinnya zino zikabandole alinnya wakula ennume bwe mulabako muwakula ennume mumanye mumanya tembera ya munyogoledde dda muyinza mulamuwa kule nnume munnange Bosco okumanya tafiirwa agambye emmotoka eyo mumbuulire sente mmeke zigirimu tusobole okugyayo sente zaffe eza tiketi omusajja yayagala akozese robodobo style une robodobo style yaffe ya NUP buliwe amazina amayigirire banegamenya omugongo ekintu kino Mr. Update nsiba nkibagamba naye temukiwuliriza tukyali ku kisamba luggi akanyomero bano bani abansunze okukanyumirwa kasooka ntumire wano ku bantu abanyumiddwa akanyomero kano ak'ekisamba luggi we tukyali awo Fiono ngai Mr. Update timu kisamba luigi kwendi nyo muna yika story imba tabwebe kujide la mulichi ongambi timu kisamba luigi Mr. Update wetuli Edmaster bwanaba ozeni nga kisamba luigi umula nga chigula luigi dao na yobu debuno oroku watuli mu abnormal situation tukozesa timu kisamba luigi wetu charikati luigi tukubarukume oluggi tusamba lusambe na Luwanga Winfred onge Mr. Update kwetuli nnyo timu kisamba luggi Mani King Solo ongambye timu kisamba luggi wetuli nnyo nyonu na nafuka wanoda onge Mr. Update timu kisamba luggi wetuli nnyo enzigi tusamba nsambe okwongera okulaba nga amawulire gonna agagenda maso tusobola okubeera nga tugafuna nolwekyo embeera bwetyo bweri Edmaster waffe ebintu byongera kumutambulira bulungi because timu gye twafronti nze omulimu egukola bulungi nnyo twakyusizaamu ensonga zino katuziyita kungulu tetukyagenda deep because twategedde nti bano ba enanga batalina information ba okero lyemu batalina information n'abamu ku baministers ba mwami Museveni babeera wano okumanya tuzaako ki kye tuzaako kati kye twakoze ne tufunamu kye bayita kyekisize nti information yonna kati yonna tugyesigaliza tubawaako just 1% 99% ne tugyesigaliza mujja kufuna essanyu mujja kulaba lunaku lumu nga tugaalya wano nga tubagamba nti muganda waffe
Fredi Kajubirumbu ye the Eddie Master finally bamutadde agama wuli njagire tanga breaking news na yemba buli la mazima abantu bonna che balinda lwe lunaku nga afulumye ha koro internet egenda kuwata jamu alalalala nga afulumye bwati koro internet egenda kukwata jamu ekigenda okubeera mu ggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza awamu nga timu chigula rujie ingirawo nga chisamba rujie nonya weye kweka wakati ndimu chisamba rujie olokuwa timu chigula rujie echa inawe chari na ye chigula rujie weneja chisamba rujie nga ye ingira kasonda nga timu chigula rujie ingirawo auliomuo na walinda ilabu anadanga soka mulipoti ingira timunange wotari okero liemu omupira guamu tulamu munange wotori nino okuwa lipoti wiki ripoti nze njo kujua Edimaster oluda nga nkwata fayiro nga nze mwanjuli anti wotori musajjawo gwe bayita Okello Liem yajja atagala nazigwamu wotori enanga musajja watu Mr. International Liars Award ye kuluna yasala omuliro wotori ensonga zonna Mr. Update nze ngendo kubera nga nzanjula then atalabe wawana atandikira munange omanye omuntu obanga tobaddewo bojjanga bakuwa fayiro nga baga nti fayiro kati kino kye kibaddewo then ne drone nga zihanding over kuba drone kati jose zakoze zaze wa Mr. Update lazina wano kyovola bazisobodde okumpa agabadde mu cabinet meeting olwaleero nga musajja to Okello Liem ng'omupiira gumutuulamu nga n'ekifo kye batandise okubeera nga bakiramuza nga naye yennyini alaba n'olwekyo yembeera eriwo bwanadda Mr. Kisamba Mr. Kigula Luji nga fayiro njiwaayo ng'ate mubuulira wa walina okutandikira olw'ensonga fayiro kati nze njirina obudde buno fayiro nze njirina bwanajja nga njiwaayo mawulire ekyamulala ge nnamuwaawo kiki ebibaddewo waatabadde bingi nnyo nja kuba byonna mbi mwanjulira buterevu ate alabe waatandikira naye mmanyi ti kino ekya Okello Liem Mr. Excitement ajja kukyagala nnyo bwanaabazze era tujja kubayo ne topic namba ngeri kuko Okello Liem Mr. Excitement n'olwekyo yembeera egenda maaso abali ku the Updates Online page nako olwaleero ngangezaako okubaweereza mu kanyomero kano akakisamba luggi so yembeera eriwo munzikirize nebaze president wa Uganda eyalondebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu omulimu gw'okulwanirira muganda waffe agukoze bulungi nnyo agukoze bulungi nnyo era Mr. Kigula Luji bw'anaabakomyewo nja muwa fayiro bwembikula wano olupapula lwange peji namba 7 endaga nti ne mukama waffe Ssaabasajja Kabaka wa Uganda mu budde buno ali Germany yemu ku fayiro gyenja okumukwasa nabyo bijja kubaamu fayiro ekyo nakyo kijja kubaamu ate munenyinza okukireka ekyo because wabadde nga waali abadde walwana nnyo okulaba nga Obuganda butebengera okulaba nga Ssaabasajja Kabaka waffe abeera ku Namulondo nga tewali kimutaataganya kyonna olwekyo bw'anaabazze olupapula olulimu ensonga za Buganda ne Ssaabasajja Kabaka waka waffe olw'okuba nti yagenze mu Germany nayo fayiro njya gimukwasa fayiro zonna nyino gimuwanga eri full pact ate alabe wawanaatandikira mu nsonga y'okulaba nga enteekateeka ey'okulanga eggwanga laffe tulinunula egenda mu maaso n'olwekyo yembeera eriwo abali ku the Updates Online page naye nga ngenda mu maaso n'okwebaza mukama waffe pulezidenti wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'omulimu omulungi gw'okoze mu kulwanirira muganda waffe Kigula Luji webale nnyo webalire ddala President Big Up enkola gy'akolamu emirimu gye oba enkola gy'akozesa ya Robadoba style akwanyaganya mbuli nsonda ebisinga byonna mubirengera nga biri successful olw'okuba nti president waffe tatudde omulimu agukola bulungi nnyo webale nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa Uganda eyalondebwa nebaza mukama wange Lewis webale nnyo webalire ddala Lewis thank you so much tusaba Allah kusasule musera nawe omulimu gw'okola ogw'okulabanga muganda waffe Fredi Kajubirumbu ye the Eddie Master
tukola ki tuongera okubera nga tukola ki tumulwanirira okulabanga ava mu mikono jabatamanya ngamba ate ademu awereze emirimu je nga bwabadde ajiwereza nolwekyo tukwebaza mukama waffe Lewis Lubongoya. Thank you so much. Tusaba Allah akusasule musera. Nebaza bana Uganda abali mu nsi ezenja ulo mwena bana Uganda abali mu nsi ezenja ulo mwebale nyumwe bali eddala olw'omulimu omulungi gwe mukoze ogw'okulabanga mulwanirira muganda waffe Fred Kajibirumbuye. Bana omuntu alekayo emirimu gye n'agamba nti banange mumanye ekiriwo ngenze ku embassy kulaga butali mativu bwange ate enkole eno mugikoze in a peaceful way. Mujikoze in a peaceful way. Thank you so much. Mwebale nnyo. Message etuse era akalembereza ketucha ino olwaleero n'okulaba nga abasajja bano mpira gwabatuddemu n'ensonga zaalumbuye. Kati government yegwaga Uganda kati ebula zesulu wabba bwesulu wabbi olw'amaanyi ne pressure gye mutaddewo olw'ensonga Fred Kajibirumbuye. Tetuyinza mukkiriza nsega kumulyanga wetuli ekyo twakiganye. Tetusobola kukiriza nsega kulya Lumbuye nga wetuli. Tujja kubeerawo omugongo, tujja gusawo paka ng'anunuddwa. Nolwekyo mbebaza mwenna abalina omulimu ogw'amaanyi gwe mukoze. Ne nebaza mwe abasonza akasente. Esente zino ensonda yaazo eri bweti. Ensonda ya sente ez'okulabanga tukunganya legal fees eza muganda waffe Fred Kajibirumbuye eri bweti. Twakozeseza ba coordinators abali mbitundu ebyenjawulo. E California waliyo ba coordinator abaliyo. Bogende Chicago waliyo ba coordinator abaliyo. Bogende mu America Michigan waliyo ba coordinator abaliyo. Bogende Boston nayo waliyo ba coordinator abaliyo. Ezo ndi ku states ezikola USA. Then bogende Canada nayo waliyo ba coordinator abaliyo. UK eyo omulimu namu mugukwasiza maanyi nnyo era mwanyaze Patricia Sewungu bange nti ensongo gitambuza bulungi nnyo. Then bogenda mu nsi za Buwalabu eyo nayo abaana baffe abali e Dubai abali e Sharija abali team diaspora, thank you so much, mukoze omulimu gw'amaanyi. Actually abantu abasinze okubeera nga basonda akasente akokulabanga muganda ffe Lumbuye afuna justice, afuna fair justice, babadde diaspora community. Nolwekyo big up diaspora community. Kyovula nabagamba abantu ba diaspora ti minister update ezimu ku mata zengendo okuleizinga ku floor ya parliament oba jengendo okuletanga matter of national importance twetaga diaspora community nayo ebere represented because diaspora community mukozo omulimu gw'amaanyi nnyo. Singa temwaliwo banange ensonga zo twandi zitambuza tutya. So far emitwalo egiri mwena gimaze okubeera nga gisondebwa. Can you imagine ekyo kiite ekyokusaga? Okiite ekyokusaga mumaze okubeera nga muli mitwalo ena nga musonda. Lwaki? Kubanga Fred Kajibirumbuye mwamubeeredde mu nnyo ate mbadde mu mwagala olwa information n'okutubeereramu naye kwabadde atukolera. Namwe mwamulabye ng'ali mankatabbu namwe ne mubeereramu. Nolwekyo diaspora community tetuyinza kukoowa kubeebaza, mwebale nnyo, mwebale edda. Nolwekyo sente twaziyisiza mba coordinators bammwe ab'enjawulo then zijja kutuuka gye zirina okutuuka ate zibenga zikola kye zirina okukola okulabanga muganda waffe Fred Kajibirumbuye twongere okulabanga tumununula. Honorable Zake Francis Butebi omulimu agukola bulungi nya. Honorable Zake Francis Butebi omulimu agukola bulungi nyo. Dezeji angambi nti Mr. Update nage namazeddo contributinga. Thank you so much. Nage Mr. Update contribution yange yatuusedda. Hey, gwatolaba Mr. Update nwanirira besimanyi nako. Olebe nsonga ze wandisubire ntezandi nkutteko. Nzibeera mu naye ate ne nkwata kennyo. Contribution yange yatuusedda. Da. Nade nyiza utasonda. Headmaster ngali manka tabu yetaga buyambi. Mr. Update nyiza okutula. Olabanze nali mu komera wana ekitalya. Ne mu nsondera bayiro fi. Nyiza nokubogera ko. Bwe nali omulwadde nga ndi Nairobi era mu asondera. Lolwekyo diaspora community tetulina kya kubasasula okujjako okubeera nga tubebaza. Era kyovola ba akabonero kano akakisamba luggi nkawadde yo eri diaspora community. Thank you so much abantu ba diaspora
mwebali nyumu mwebali ddala mwebali kwasaganya nteka tekeno amauli egenfu na marunji nnyo nti ba international lawyers baba de bagala kubera empowered era ba international lawyers omulimu bagukola bulungi nnyo ogukola banga muganda petu mununura twabagambye twachusiza tetuchababulira ntutuse wa ntutuse wano olwensonga twategedde nti abasajja information tebajina kati tugenda okweka ngolusi ngate information ifaba jiba wadde wano mkuogera wano chofura ache kuchari genda deep tuwa wako katono abuse na abuka atabuse netukulekera yo ono abuka rumu nga Edmaster amazo kubira nga afuruma ensonga zonna zibenga zisobola okubira nga zitambula bulungi nyo nolwekyo team diaspora community thank you so much mwebali omulimu gwe mukoze mwebali kutubereramu mwebali kutwagala abantu aba diaspora okumanya sobola kubira bila nze ndi kyendi lwa diaspora community ndi kyendi lwa diaspora community ebanga mere South Africa mukoze omulimu gwa manyi nyo okulanga musonda akasente South Africa mwebali nyo mwebali abantu abe South Africa nagenda yo na ya abantu be South Africa baaniriza abagenyi nalike jobba gao banyaniriza dabani ne munyaniriza yedera na South Africa ndo namu mmeze bango banaye South Africa manche bankola Mr. Update wetu keri nageno tuka ku airport Johannesburg ngoma nye motoke zino nye Mr. Update so Mr. Update nange ne mpanike banga awo ndi mu motoka sebo ngana kati abazungu bagamba msajono kati baba abazungu bali bamanyi ndi mwana olwa Haiti yange this younger boy bebu nya abazungu kati bote bamanyi ndi Mr. Update msajja mukuru nga bobaloza Mr. Update mwana bwana lejo Johannesburg abasunga bangamba mwana ono omwana yabayi chichi nga balengera mpanise bango a NUP NUP musobola okumeza omuntu ebango so Mr. Update ndi mumotokana ndi makati nange ngena mpuba kati baba bazungu basoka kuloboza nti mwana kati baba bubuza bano benni nanyi what happened to that younger man? Tama hindi gubaliko. Musajja mukuru kumiaka kuentude. Kadinga bolo uzandi mwana. Abantu wa Johannesburg. Abantu wa Dabani. Nginane chemo ugirako. Mwanda gamachua. Mwebali nyo. Mwebali redala. Mwebali nyo mwebali redala. Kadibu wa hita wana wanga musajja mukuru. Ngalimu haiti ngeya Mr. Update. Mwanda mimigo jabosko. Mwanda Mr. Update. Singani musajja muwavu. Change proof. Singani musajja muwavu. Neyo musajja nebakuba oyinzo kuwanvwa nebo bago omana ebamutuntuzanga moto akonziba mukonzibi kati baba zungu munayi bwana bomuntu ali miyaka jange kati mu Haiti yange baba mutwalanga mwana mutoba mbaga bayi ne miyaka anga munana musambu ne nga abasajja bano banayo kungira bwebati erola rwalo twali mu conference eyo mu America kakati bwe twali mu conference mu America nga bagamba abana abato muyingirire wano abantu abakulu muyingirire wano sebo Mr. Update nganzi jansimbe no muyaba ntu abakulu abazunga banga no gonde yadala yini sebo zenga bante kamura yini endala ya sajja wade na isi wabu vinyo na yecha antasa kubanga eromba ntu abakulu walio sasula yuro bisatu ateno mbana ngo sasula yuro chikumi sebo nenta asibwa sebo Mr. Update nefisa yuro evi mbulijo mungere egerira mbulijo mungere egerira nafisa yuro evi yuro bibili zonana nazifisa nenga bobe nyini bebanzi jeno mulaini ya bakuru ne batekeno mu yabana ne baba kungama anti tulage ku passport au tabu yandijide wa passport yake bejiraga ne so mu America so wena chifuna munange Mr. Update ba bobe nyini bebanzi jeno mulaini yene ya bantu abakuru no for the other line ne banzi jeno mu yabakuru ne nzireno mbala Mr. Update ne kipinga no profile ne ndaza laini ne tambula laini netambula nempayo chikumi euro nensaving heavy nenga ntie atachinzija ko chi Mr. Update muna yorusi IT ya fena ataina we kuyambira mungeri emu bindala lwecho yembera egera masana abantu be Johannesburg mwandaga machua abantu be Dabani mwandaga machua chovola abantu be South Africa mbagala nnyo walo musajja afalia wamutaka uleza South Africa thank you so much webali nyo webali ledala bwenaje yu mwatu waniliza nyo nenga mwatu waniliza muambulira ya NUP ya people power mwebali kuberanga mutu wagala munjagala ya mani enyo nolecho Mr. Update yembele liwo aono lero ntambulide munkola ya chibu tuka mumbera
eyogera ebigambo nga tobyeka kasa eyogera ebigambo nga tebikwatagana n'olwekyo okero oliemu eyamwalula esiride oluvannyuma lwaba cabinet ministers okubeera nga bonna bamukyusirizza enkoona ne bagamba ti omusajja ono yatulabisizza nnyo kakati baminisita bamaze okwogera Bosco ayogedde bw'ati sharinga yita muno njagala bawa Bosco limakisi yeye baddeetya nga baminisita bamaze okwogera tuli ku kisamba luggi kada baba akanyomero kana akekisamba luggi bani abakagadde benjagala okumanya bani abagala akabonero akekisamba luggi kasokenda baba bani abagala akabonero akekisamba luggi mbabulire ekibadde mu kabineti nga baministers bamaze okwogera bonna bamaze okupiningwa okero lyemu okubeera nga yawa amawulire ag'obulimba kiki ekiddiridde nga Bosco olwo naye awali makisiye mu mbeera ebadde mu state house mu cabinet meeting ebadde y'olwaleero tukyali ku kisamba luggi kandabe baani abaagala akabonero kano ak'ekisamba luggi ombuulira nti ttiimu kisamba luggi ttiimu kisamba luggi ttiimu kisamba luggi tusamba nsambe Headmaster ye abakiggula luggi kati nze Mr. Update olw'okuba tuli mu abnormal situation nze nzigi nsamba nsambe ne mmanya biki ebiriyo tusamba nsambe oboolyawo muli mutudde luggi nga puu lusambiddwa kandabe baani abagadde nnyo akanyomero kano ak'ekisamba luggi avayo na kityo ange Mr. Update ekisamba luggi nkyagala nnyo kabulino kana nkagadde nnyo kano ak'ekisamba luggi ani akagadde nakibule liri yanange Mr. Update wetuli nnyo mu kanyomero kano ak'ekisamba luggi manya bintu byataluse kati oluggi tusamba lusambe tewakyaliwo kugula kola ya kisamba luggi baani abakagadde nnyo ttiimu kisamba luggi nabunje aliyet aŋŋambye ndi ttiimu kisamba luggi ani ono anano ttiimu kisamba luggi katwini amoni aŋŋambye Mr. Update nange ndi ttiimu kisamba luggi tusamba nsambe mulongo ŋŋambye watching live from Johannesburg jobaga abe jobaga tubagala nnyo aŋŋambye era ng'akabonero kano ak'ekisamba luggi nkagadde nnyo basoga sala ŋŋambye ttiimu kisamba luggi tusamba nsambe because taliiwo headmaster kanize kye nakoze Mr. Update kwe kubeera nga nze nange nzija n'akanyomero ke bayita kisamba luggi tusamba nsambe honorable Morrison ŋŋambye akabonero kano ak'ekisamba gundi akanyomero kano ak'ekisamba luggi nkagadde nnyo njagala muwere Mr. Update mbawe limakisi ya mwami Museveni ku cabinet meeting egenze maso bonna nga bavunana okero lyemu okubeera nga yafuna kye bayita excitement n'awa amawulire ag'obulimba ery'eggwanga nti omwami gwe bayita headmaster ali mu ggwanga Uganda ng'akimanyidde ddala nti alimba ennyongeza aŋŋambye Mr. Update akanyomero kano ak'ekisamba luggi tukagadde nnyo amiina mwebale kukagala nakyansi gy'oyo ŋŋambye kisamba luggi ttiimu kisamba luggi mwebale kubaako nzigi tusamba nsambe Betty Sonka ŋŋambye ttiimu kisamba luggi Mr. Update amiina kanyomero kano muŋŋambye mukagadde nnyo ak'ekisamba luggi Bosco ayogedde bw'ati mu cabinet meeting egenze maaso nga abaministers bonna banenya okero lyemu okuwa amawulire ag'obulimba Bosco ayogedde bw'ati agambye okero oliemu singa kizuulibwa nga byayogera ddala byali bya bulimba ddala nga yawa amawulire ag'obulimba eri eggwanga n'atuuka okulabisa gavumenti ya mwami Museveni Bosco agambye talina kulonzalonza ekifo ekyo agenda kikikolamu kye bayita replacement the hunter is now the hunted omuyizi kati yayiggibwa omuyizi kati yayiggibwa Bosco bwayogedde mu cabinet meeting n'agamba tewali kulonzalonza we need a replacement era ekifo ekyo budde bonna bagenda kubeera nga bakijjuzaamu because omusajja ono yabalabisizza nnyo tosobola kulimba emisana ttuku tosobola kulimba era kati musajja atokero lyemu avuddeyo nga yeekotese bw'ati avuddeyo nga ennyindo yenkata mbunga munyiivu n'emmotoka badde agyerabidde mu parking bamuyise buyisi bwana okero lyemu you have left your car in the parking yard akomyewo bukomi emmotoka n'agirona mu parking abadde agyerabidde agenza okuva eyo ng'ekifo ky'obwa minisita wa foreign affairs asigazzaako 10% 90% abasajja ate abasajja banna abasajja bazibu nnyo bannange asajja bazibu nnyo omanyi kye bakoze kati bo batandise dda kiwoomingira batandise dda ssebo n'okukiroobinga munenze mba nkiddamu muzeyi nze mba nkiddamu okero oliemu bamusayidirayini nze dda
Wanga jukira ba minister bangi nyo abatafuna bifo kati batandise ndo kiro binga bakibule bani batandise ndo gama muzeyi nza nchisobola nze sija kuwa maulile gabuli maza nchisobola omusajja ba musaidi laini nze da banage chiri mu NRM chisa chine gula abazaja sobo babula gide wona awo jukira uruwa babande wawo nga bate siba minister nga baba sura na henga na bobo siko yaba jiso kongero kubebu uzako na mga muzei fe tuja chita ambuza mbunji fe tuja kulimba tuja chita kugambie ya mwalule siri de ayayaya never joke with the people power wagewa itama anigabana ya vye yongerela na agena press conference chofona menanga musajja mugezi enanga aina diguri aina international degree aina aina international liars award aina international liars award enanga boyalabye ebyagudde kokero liye munga yalimba enanga ye musajja akulira okulimba munsi yonna banamawule bamubuza ne mwaka bwana enanga can you say something about Mr. Edmaster enanga yagamba banange mundeke atenge enanga aina international liars award bulinsi ewadde nanga awadi yeyokulimba naye kuluna nanga yatya kubigere nagamba enanga so musajja mugezi mulabira ngofala yawunyiriza bwati nagamba okero liye muyalimbye nange nimbe onanga nabibukamu sabe enanga lero kuchino yagambye yadenze okulira abalimba munsi yonna ne international liars award nzine ziwera ne kino kyolero kuluno sijja kulimba era kye yakoze nanga nagamba ati musajja tabanda mtu kwasa ne wanaba mtu kwasiza naba ako kyenjogera sebo omusajja nafuna escape route enanga ne we yadde mugezi nenga we unyo musajja ina international liars award lero we yakitidde lero yakibuse mu misinde tachibangawo enanga era nali manya agenda gamba tomulina mu custody ya fe bwende wona tugenda kuberanga tumujayo twamukutte ne bannaawo abalala tine babadde akolagana nabo wano mu ggwanga Uganda nabo twabafunye bwe twadde tubaleeta enanga byonna yabyebalama ebyo byonna kakati musajja wattu okero olyemu jjukira akafo yakakafuna najjagwa mu manka tabu najjagwa mu manka tabu era enanga ali eri agamba aza nagamba sijjalimba nagamba sinja kulimba enanga sewe kuruno yejerede atenga musajja olaba ina international liars award eziwera munse eziwera wa take bangambye twajimuwa Australia ne bangamba international liars award twajimuwa enanga America ne bangamba nti nafe twamuwa international liars award era ajina bulungi nnyo nembuze Canada ne bangamba nti haino twakamuwa satu ezobulimba bwe nabuzizaako mu Uganda international liars award ya inameka enanga ne bangamba nti ateleva alikundala nnyo wano mu Uganda zaali na muganda wange mpitirivu kuruno ekintu yakyebalamye tekibanga mu byafayo bya enanga kino kye kintu kyokka kyokka kyeyebalamye sikirabanga nakamazima ga Katonda sheyalinga yita munno omusajja ina international liars award kino nakyesonyiwa kati musajja wattu Mr. Excitement okero olyemu ye yaluguddemu kale nanga ali eri aseka agamba nze nagamba sijalimba okero olyemu ensonga zaze malire kati bato era kati okero olyemu yamanye enanga namuyambako mu kulimba enanga alina embuuka gye yabuuka mu kintu eya science etabangawo enanga yagambye be sijabirinda kati singa n'ekifo ky'enanga nakyo budde wonna kati singa banoonya mwogezi naye ye mugezi yakibuukamu n'agamba soga zedi masterzo bw'ozigendako obubi ziyinza okusula kati n'enanga singa obudde buno naye ali katebe kamwokya naye enanga seba ali eri mulerukya yatumizza naganze nagamba sijja kulimba ye mbeera eriwo abali ku the updates online page tukyali ku kisamba luggi sharing live video eno never joke with people power munange tewali yabagamba kukwata eri master tewali yabagamba mwakola ensobi y'amaanyi nnyo bwe bakutendanga okukomaga tokomaganga nsambya mumwejja ne bukwata eri master ne tubalabula ne tubagamba ne mutu gwe mukutte mumumanyi kati olengera okero olyemu entebe eyuga kati okero olyemu anaatera okujja yeegayire banna Uganda banange mu nsonyiwe akafo kanzirire mbu enjoka zisala okero olyemu enjoka zimusala mbu avudde ge emotoka mbu abadde agirese mu parking bamuzizza buzza namugamba Mr. Okero olyemu you have left your car in the parking yard mbu naalyokaddayo musajja wattu n'amaanyi agagisimbula nga tagalina
bamuleseko mulesi tuchali mu kisamba lugi yembera egena maso abali ku the updates online page nga mbaweleza okulabanga songa zonda muzitegera songa ze Edmaster zikute wansine waguru timu ya feyabaloya egenda maso nokolo mulimu ogulo omulunje nyo okulabanga muganda wa fe muganda fe Edmaster avamo kadukuru mix star excitement ebintu byongedde okumunonekera oluvanyuma lw'ekifo kye bagenze okuva mu cabinet meeting nga bamaze okuteekayo okusaba kwabwe okubeera baminisita ba foreign affairs beba no wamanga sharing ayita munno baani abakateekayo okusaba kwabwe okulaba nga bajjuza ekifo kya Okello Oryem Mr. Excitement beba no wamanga sharing ayita munno tukyali kigula lugi ensonga nga bwe zigenda maso tukyali ku kisamba lugi ng'ensonga bwe zigenda maso Kibule ataddeyo kusaba kwe ayagala kubeera minister wa foreign affairs ngajjuza ekifo kya Okello Oryem Mr. Excitement oluvannyuma lw'okubeera nga yakoze ensobi n'ayogera ebigambo ebitakwatagana eby'eggwanga ng'alimbira mu kamera ng'ensi yonna eraba Kibule amazotekayo kusaba kwe omulala ataddeyo kusaba kwe bamuyita Edward Francis Babu agambye muzeeyi nze sijja kulimba njonja kwogera nga mazima Edward Francis Babu naye ekifo ekya kisabye ng'agamba naye ayagala juze ekifo ekibaddemu Okello Oryem ani omulala akisabye ekifo kino kikyage na maaso n'okusabwa abantu tubadde tuli awo minisita nakiwala kiyingi eyali minisita w'abavubuka jjukira yasigala katebe n'agamba nti muzeeyi I can be Oryem's replacement oyina ekifo n'akisaba Okello Oryem abadde aho ng'atudde ng'agamba ndaba asiraba musajja atumbwe ennaku n'ekwata abantu awo biyengeyenge bizze ayagadde okukaaba awo ate abantu abo munamimbwe ennaku n'ebakwata tukyali ku kisamba lugi ekifo budde bwonna mwandiraba kabineti lishafu munnange embeera bwetyo bweri kasitoza nyiranga ku NUP kasitoza nyiranga ku komuledi wa NUP kifo bantu bakyagera maaso n'okukisaba bonna abaagwa jjukira mwayi Museveni yasuula abantu bangi nnyo bonna bali awo batudde katebe babadde bakyali awo Haji Abdu Nadduli n'agamba ekifo ekyo nange kyanimpereddwa nange nkisobola kisabwa nga ne nnyini kyabadde akirimu ali awo atudde atunula ati ng'agamba ndabaasiraba Bemu kubisinza n'omulwaza rasuwa ine motoka abadde ajera bide mu parking Haji Abdu Nadduli naye agamba ekifo akyetaaga okulaba ng'akijjuza yagamba tajja kulimba buli abadde akisaba ng'ayongera kukatira Okello Oryem muzeeyi nze sijja kulimba Okello Oryem the hunter is now the hunted yembere eriwo abali ku the updates online page era nga drones zigezaako okumpeereza amawulire gonna agabadde mu state house nga tutandise n'ekisamba lugi eky'olunaku olwaleero nga Okello Oryem enjoka zongedde okumusaba okumusala Haji Nadduli ekifo naye agamba akyetaaga ekyo n'ekifo bakisaba nga nannyini kyali awo tebamulinze na kugenda bannango bakyekiri mu NRM omusajja bwe yakoze ensobi bo bennyininnyini ne bagamba nti kati that is an advantage ate ndowooza nabo bakoze kinene nnyo okubira boss ku omusajja yatulabisizza munango omusajja yatuswazizza bano bonna beyamba obwa minisita bonna okuva owedda balobinga kifo n'olwekyo Haji Abdu Nadduli yagee sijja kulimba muzeeyi ffe twalwana jjukira akasaka omanyi buli Haji Abdu Nadduli lwafunamu embeera yonna ey'obutabeera na kifo ng'agamba mukama we akasaka kali kenakwokera mu lumonde akasaka kalinga tutudde nga njo kya muwogo Haji Abdu Nadduli bane akasaka kamufuukira akasaka naye tebakasawa wodda buli budde kasaka ye bw'agambye nti omusajja yatuswazizza n'agamba muzeeyi munne ennyamba jjukira akasaka kalike twalimu nga nkwokera muwogo nga nkutundula embo adaye ekibadde eyo Okello Oryem n'agamba naye eno nga nalinnye y'amagye yembeera eriwo abali ku the updates online page bugenza okuziba ng'ekifo kya musajja mukulu kisabwa never joke with people power munange omusajja munne ye yalwetinkuulira ffe nga tutunula bwe tuti bagamba kamwa kabi kasasiro ganga teri yabimwogerera ye yennyini ye yali yeyogerera nga teri amukase teri amugambye omusajja tumanyi waali kati ate Okello Oryem embeera endala eyongedde omwononekera omwezi guno mye
Jukira bagula tickets 3, bagula ku Rwanda Air, ne bagula ku Emirates, ne bagula ne ku Turkish Airways. Mbunga baagala bakozese enkola yaffe eya robadoba style. Enkola ya robadoba style ne balemerera because bagula air ticket nga omusaabaze tebamulinanga passenger taliwo. Kakati Bosco abuza Okello Liem, esente ze wagula mu tiketi nga za kuleta musaabaze. Omusaabaze aliwa Okello Liem anyonyodawo sente tugezeza kokogera naba Rwanda Air munage nga Mr. Update yabakubidde dda nende badabaga te musesema aba Turkish Airways Mr. Update nabo yabakubidde dda nabagamba te musesema aba Emirates Mr. Update yabakubidde dda nabagaga te musesema sabe elinya Mr. Update lize mu cabinet meeting nga bogera nga Okello Liem sebo nange agezaako kugamba balinze yabajemesezza ekitufu kiri tinze yabajemesezza manager wa Rwanda Air tosesema manager wa Turkish Airways tosesema manager wa Emirates tota ya dechi 10 Okello Liem omuyezi nge 3 jino jabadde jukira kafuma akakamu wakati mwe Museveni amugambye emyezi kino jonna togenda kufuna ya akasente ngabo tunonya replacement ye kifocho atende bwonoba nga tumaze okusula era tujja kunonya ku bintu byebimu tubitunde tusobole okuzzaawo sente ze twakuwa okugula air tickets nobanga wagula mpewo mbunga okozesa enkola ya robadogo style sebo omusajja tagenda koma okugoba bugobwa wabula n'ebintu byebimu Bosco banene takola losi bade omusajja takola losi tafiirwa Bosco tafiirwa agambye ezo sente nzeetaga agenti ye omusajja aine eggwanga ddama naye abala nusu ku nusu ne bagamba batandika okuno era emmotoka y'Okello Liem budde bwonna muyinza omulangaza ekigere ng'ali kigere ali ku spiriti okwasotya ng'abuuza alinya zino zikabandole alinya wakule nume bwe mulabako muwakule nume mumanya tembera ya munyogoledde da mwenzo mulamu wakule nume munange Bosco kumanya tafiru agambye emmotoka eyo mumbulire sente mekezi jirimu sobola okujayo sente zaffe eza tiketi omusajja yayagala akose robadoba style une robadoba style yaffe ya NUP buliwe amazina amayigirire banegamenya omugongo ekintu kino Mr. Update nsiba nkibagamba naye temukiwuliriza tukyali ku kisamba luggi akanyomero bano bani abansunze okukanyumirwa kasokere tumire wano ku bantu abanyumiddwa akabonero akanyomero kano ak'ekisamba luggi gwe tukyali awo Fiono ngai Mr. Update team kisamba luggi kwendi nnyo munaye kasolimba tabwebe kujide la mulichi ongambe team kisamba luggi Mr. Update wetuli Edmaster bwanaba othen nga kisamba luggi ewumula nga kigula luggi ddawo naye obudde buno olwokuba tuli mu abnormal situation tukozesa team kisamba luggi wetukyali kati luggi tukubalukube oluggi tusamba lusambe naluwanga Winfred onge Mr. Update kwetulinyo timu kisamba luggi Mani King Solo ongambye timu kisamba luggi wetulinyo nyonu na mfuka wanoda onge Mr. Update timu kisamba luggi wetulinyo enziji tusamba nsambe okwongera okulaba nga amawulire gonna agagenda maso tusobola okubeera nga tugafuna nolwekyo embeera bwetyo bweri Edmaster waffe ebintu byongera kumutambulira bulungi because timu gye twafronti nze omulimu egukola bulungi nnyo twakyusizaamu ensonga zino katuziyita kungulu tetukyagenda deep because twategedde nti bano ba enanga batalina information ba Okello Liem batalina information n'abamu ku baministers ba M7 babeera wano okumanya tuzaako kikye tuzaako kati kye twakoze ne tufunamu kye bayita kyekisize nti information yonna kati yonna tujyesigaliza tubawaako just 1% 99% ne tujyesigaliza mujja kufuna essanyu mujja kulaba lunaku lumu nga tugaabya wano nga tubagamba nti muganda waffe Fred Kajubirumbu ye the Edmaster finally bamutadde agamba wulire njagire tanga breaking news naye mbabuulira mazima abantu bonna kye balinda lwe lunaku ng'afulumye kolo internet egenda kukwata jamu nga afulumye bwati polo internet egenda kukwata jamu ekigenda okubeera mu ggwanga Uganda n'ensi yonna okutwaliza awamu nga timu kigula luggi eyingirawo nga kisamba luggi enoonya we yeekweka wakati ndi mu kisamba luggi olwokuba timu kigula luggi ekyalina w'ekyali naye kigula luggi weenejja kisamba luggi nga yo eyingira akasonda nga timu kigula luggi eyingirawo awo buli omu wonna w'alinda era bw'anadda nga asooka mulipootingira ti munnange wotaali Okello Liem omupiira gwamutuulamu munnange wotooli
nino okuwa report. Hey, week report nze njo kujua. Headmaster oluda nga nkwata file nga ze mwanjuli anti wotoli musajjawo gwe bayita Okello Liem yajja tagala nazigwam. Hey, wotoli enanga musajja watu Mr. International Liars Award yekuruna yasala omuliro. Wotoli ensonga zonna Mr. Update nzenge ndokubera nga nzanjula then atala bewa wanatandikira. Munange omanye muntu obanga tobaddewo bojjanga bakuwa fairo nga baganti fairo kati kino kyekibaddewo kino kyekibaddewo then ne drone nga zihanding over akuba drone kati jose zakoze zaze ewa Mr. Update lanzina wano kyovola bazisobodde okumpa agabadde mu cabinet meeting olwaleero nga musajja to Okello Liem ng'omupiira gumutuulamu nga n'ekifo kye batandise okubeera nga bakiramuza nga naye yennyini alaba. Nolwekyo yembeera eriwo bwanadda Mr. Kisamba Mr. Kigula Luggi nga fairo njiwaayo ng'ate mubuulira wa walina okutandikira olw'ensonga fairo kati nze njirina omudde buno fairo nze njirina bwanajja nga njiwaayo mawulire ekyamulala ge nnamuwaawo kiki ebibaddewo watabadde bingi nnyo nja kuba byonna ndi mwanjulira buterevu ate alabe watandikira naye mmanyi tikino ekya Okello Liem Mr. Excitement ajja kukyagala nnyo bwanaabazze era tujja kubayo ne topic namba ngeri kuko Okello Liem Mr. Excitement nolwekyo yembeera egenda maaso abali ku the updates online page nakolwalero ngangezaako okubaweereza mu kanyomero kano akakisamba Luggi so yembeera eriwo munzikirize nebaze president wa Uganda eyalondebwa Robert Kyagulanyi Ssentamu omulimu gw'okulwanirira muganda waffe agukoze bulungi nnyo agukoze bulungi nnyo era Mr. Kigula Luggi bw'anaabakomyewo nja muwa fairo bwembikula wano lupapula lwange peji namba 7 endaga nti ne mukama waffe Ssaabasajja Kabaka wa Uganda mu budde buno ali Germany yemu ku fairo gyenjo okumukwasa nabyo bijja kubaamu fairo ekyo nakyo kijja kubaamu ate munenyinza okukireka ekyo because wabaddenga wali abaddu walwana nnyo okulaba nga Obuganda butebengera okulaba nga Ssaabasajja Kabaka waffe abeera ku nnamulondo nga tewali kimutaataaganya kyonna olwekyo bw'anaabazze olupapula olulimu ensonga za Buganda ne Ssaabasajja Kabaka waffe olw'okuba nti yagenze mu Germany nayo fairo njagi mukwasa fairo zonna nyino gimuwanga eri full pact ate alabewa wanatandikira mu nsonga y'okulabanga enteekateeka ey'okulanga eggwanga laffe tulinunula egenda mu maaso n'olwekyo yembeera eriwo abali ku the updates online page naye nga ngenda mu maaso n'okwebaza mukama waffe president wa Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'omulimu omulungi gw'okoze mu kulwanirira muganda waffe Kigula Luggi webale nnyo webalire ddala president biga enkola gy'akolamu emirimu gye oba enkola gy'akozesa ya robadoba style akwanyaganya mbuli nsonda ebisinga byonna mubirengera nga biri successful olw'okuba nti president waffe tatudde omulimu agukola bulungi nnyo webale nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa Uganda eyalondebwa nebaza mukama wange Lewis webale nnyo webalire ddala Lewis thank you so much tusaba Allah kusasule musera nawe omulimu gw'okola ogw'okulabanga muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye the headmaster tukola ki twongera okubeera nga tukola ki tumulwanirira okulabanga ava mu mikono gy'abatamanya ng'amba ate addemu aweereze emirimu gye nga bw'abadde agiweereza n'olwekyo tukwebaza mukama waffe Lewis Lubongoya thank you so much tusaba Allah akusasule musera nebaza bannayuganda abali mu nsi ez'enjawulo mwenna bannayuganda abali mu nsi ez'enjawulo mwebale nnyo mwebalire ddala olw'omulimu omulungi gwemukoze ogw'okulabanga mulwanirira muganda waffe Fred Kajubi Lumbuye bannayo omuntu alekayo emirimu gye n'agamba nti bannange mumanye ekiriwo ngenze ku embassy kulaga butali bumativu bwange ate enkola eno mugikoze in a peaceful way thank you so much mwebale nnyo message etuuse era akalembereza ketukyayina olwaleero n'okulaba nga abasajja bano mpira gw'abatuddemu n'ensonga za Lumbuye kati government y'eggwanga Uganda kati ebulazze suluwabba bwesuluwabbi olw'amaanyi ne pressure gye mutaddewo olw'ensonga
Fredi kajubirumbu ye. Tetuinza mukiriza nsega kumuli yanga wetuli. Echi tuachiganye. Tetusobola kukiriza nsega kulia rumbu yenga wetuli. Tujia kuwela o mugongo, tujia gusao, paka nganunudua. Nolecho, mbebaza mwena, abaina omulimu, ogwa manji gwe mukoze. Nenebaza, mwe abasonza akasente. E sente zino, ensonda yazo eribweti. Ensonda ya sente, ezo kulabanga, tu kunganya legal fees, eza muganda fe Fredi kajubirumbu ye, eribweti. Twakoze seza ba coordinators abali mbitundu ebyenja ulu. E California walio ba coordinator abaliyo. Bogende Chicago walio ba coordinator abaliyo. Bogende mu America, Michigan walio ba coordinator abaliyo. Bogende Boston nayo walio ba coordinator abaliyo. Ezo ndi ku states ezikola USA. Then bogende Canada nayo walio ba coordinator abaliyo. UK eyo omulimu namu mungu kwa siza maanyi nyo era mwanyaze Patricia Seungu bangente nsongo jitambu za bulungi nyo. Then bogena munsi za Buwalabu eyo na yo abana bafabali ya Dubai abali ya Sharjah abali timu diaspora, thank you so much, mukoze omulimu gwa manyo. Actually abantu abasinze okubeeranga basonda akasente akokulabanga muganda fe lumbuye afuna justice, afuna fair justice, baba de diaspora community. Nolo cho big up diaspora community. Chofula nabagamba abantu ba diaspora ti minister update ezimu ku mata zengendo okuleizinga ku floor ya parliament oba jengendo okuletanga matter of national importance, twetaga diaspora community nayo ebere represented, because diaspora community mukozo omulimu gwa manyi nyo. Singate mwali wo banange ensonga zo twandi zitambuza tutya. So far emitwale ejiri mwena jimazo okuberanga gisondebwa. Can you imagine echo chite cho kusaga? Ochite chokusaga mumaze okubera nga muri mitwale ena nga musonda lwaki? Kumanga Fredi kajubirumbu ye mwamuberedde munyu atembadde mu mwagala olwa informationi no kutubelera mu naye kwabadde atukolera namwe mwamulabye nga ali manka tabu namwe ne mbereramu. Nolwekyo diaspora community tetuyinza kukowa kubebaza mwebali nnyo mwebali edda. Nolwekyo sente twaziyisiza mba coordinators bamwe abenjawulo, then zijja kutuuka je zino kutuuka ate zibenga zikola che zino kukola okulabanga muganda waffe Fredi kajubirumbu ye twongera okulabanga tumununula. Lebo zake Francis Sebutebi omulimu agukola bulungi nya. Honorable zake Francis Sebutebi omulimu agukola bulungi nyo. Dezeji angambye nti Mr. Update nage namazeddo contributinga, thank you so much. Nage Mr. Update contribution yange yatuuse dda. Hey, gwatola ba Mr. Update nwanirira be simanyi nako. Olebe nsonga ze wandisubide nte zali nkuteko nzibera muna ya tene nkwata kenyo. Contribution yange ya tuuse da da nade nyuza utasonda. Headmaster ngali manka tabu yeta agabu yambi Mr. Update nyuza ukutula ulamanze ndalimu kumira wanechitalia ne musonde la bail fee nyuza nukubo ugerako buwe nalio mulu wa denga di Nairobi era muasonde la lorecho diaspora community tetulina kya kubasa sura okujjako okubera nga tubebaza. Nacho vula ba akabone no kano akachi samba rugi nkawade iyo eri diaspora community, thank you so much. Abantu ba diaspora mwebali nyumwe bali ddala mwebali kwasaganya nteka tekeno amaulire gemfu na marungi nyo nti ba international lawyers baba de bagala kubera empowered era ba international lawyers omulimu bagukola bulungi nyo ogukula banga muganda petu mununura twabagambye twachusiza tetuchababulira ntutuse wano tutuse wano olwensonga twategedde nti abasajja information tebajina kati tugenda okweka ngolusi ngate information ifaba jiba wadde wano mkuogera wano chofura ate picha abigenda deepu tuba wako katono abuse na abuka atabuse netukulekera yo ono buka rumu nga headmaster amazo kubera nga afuruma ensonga zonna zibenga zisobola okubera nga zitambula bulungi nyo. Nolwekyo team diaspora community, thank you so much. Mwebale omulimu gwe mukoze, mwebale kutubereramu, mwebale kutwagala. Abantu aba diaspora okumanya sobola kubera bila nze ndi kyendi lwa diaspora community. Ndi kyendi lwa diaspora community ebanga mere South Africa mukoze omulimu gwa manyi nyo okulanga musonda akasente. South Africa mwebale nyo mwebale abantu abe South Africa nagenda yo na ya abantu be South Africa baaniriza abagenyi nalike jobba gao banyaniriza dambani ne munyaniriza yedera na South Africa na mama mmeze bango banaye. South Africa manche bankola Mr. Update bwentu keri nagenda tuka ku airport Johannesburg ngo manye motoke zino nye Mr. Update
Sawo minsa update nange ne mpanike banga awo ndi mu moto kasebo ngana. Kati abazungu bagamba, "Eh msajjolo, kati baba zungu bali bamanyi ndi mwana. Olwa Haiti yange." This younger boy, bebu nyaba zungu kati bote mama yindi Mr. Update msajja mkuru nga baba loza Mr. Update mwana bwanale Johannesburg abasungu bangamba mwana ono umwana yabayi chichi nga balengera mpanise bango a NUP NUP musobola okumeza omuntu ebango. So Mr. Update ndi mumoto kana ndi makati nange ngena mpuba kati baba zungu basoka kulowoza nti mwana kati baba buza bano benni nanyi. What happened to that younger man? Tabama hindi gubariko. Musajja mkuru kumiaka kuentude. Katinga bolo za ndi mwana. Abantuwe Johannesburg. Abantuwe Dabani. Nginale chemo ugirako. Mwanda gamachua. Mwebali nyo. Mwebali redala. Mwebali nyo mwebali redala. Katibaba hite wana wanga musajja mkuru. Ngalimu haiti nga ya Mr. Update. Mwanda hangi mimiko jabosko. Nza Mr. Update singani musajja mwavu. Chachitufu. Sina ni musajja mwavu. Niyo musajja nebakuba. Oyinzo kuwavu. Omana yiba mtu ntuzanga muto. Akonzi wabu konzibi. Kati baba zungu munai. Bwana wa mtu wali miaka jange. Kati muhaiti yange. Baba mtu wala nga mwana muto. Baba mbaga wali ni miaka nga muna. Ana musambu. Iwe ni nga musajja wano wano yungira wevati. Inola wawo tu wali mkonferensi yo mwamerika. Kakati. Mtu wali mkonferensi mwamerika. Nga baga amba. Abana abato muingirire wano. Abantu abakuru muingirire wano. So Mr. Update nganzi jansimbe no muyaba ntwa bakuru abazungu banga no gonde yandala yini so zenga bante kamula yini endala yasa jawade na isiba bubi nyole echantasa kubanga eromba ntwa bakuru walio sasula yulo bisatu ateno mbana ngo sasula yulo 10 so nenta asibwa sebo Mr. Update ne mfisa yulo ebi mu buryo mungeregerera buryo mungeregerera na fisa yulo ebi yulo bibiri zonna nazifisa. Nenga bobe njini bebanzi jeno mulaini ya bakuru lebate keno muyabana. Neba bakunga manti tulageku passport au tabu weyandi jide. Waya passport ya kewe jiraga. Hei, nesawa umu Amerika sawa wena chifuna muna hangi Mr. Update. Ba, bobe njini bebanzi jeno mulaini yene ya bantu wa bakuru. No! For the other line. Nebanzi jeno muyabakuru. Nenzi reno mbala Mr. Update. Nekipinga low profile nendaza. Laini netambula. Laini netambula, nempayo 10 euro. Ah, nensaving heavy. Nenganti ye, ate chinzija kochi Mr. Update. Muna yorusi IT ya fena, ate inawe kuyambira. Mungeri ye mwobu indala. Recho, yembera egera masa. Ya abantu be Johannesburg, mwandaga machua. Abantu be Dabani, mwandaga machua. Chovola abantu be South Africa, mbagala nyo. Walo msajia afari yao wa mutaka uleza. E South Africa, thank you so much. Webali nyo webali redala, bwena jeyo mwatu waniliza nyo, nenga mwatu waniliza muambulira ya NUP, ya People Power, mwebali kuberanga mutu wagala, munjagala ya mani, enyo. Nolecho, Mr. Update, yembele liwo, aono lero ntambulide mungkola ya kigula rugi. Mkola ya kigula rugi, awo wentambulide, ngamba gumia, mweba gumu, abe sara temuzikiza, omusilamu saba, omulokole saba, omukatuliki saba, mbabuli ya mazima katonda ulira nyo esara yomu ntuwa nyigirizibwa. Kutuali mukampaini, mukama wa Ferobert Kyagulanyi Ssentamu, ngabasajja, ngozaga lo okumulia, wa esara ze mwasaba, zata asanyo mukama wa Ferobert Kyagulanyi Ssentamu. Nolwecho, abasilamu sabe, omulokole saba, waluo esara esabibwa, kilo abantu onanga bebase, ozuka sawa munana, notula no saba. Bobo saba, toga na teka mulinya, libaita Fredi Kajubirumbuye, because katonda, aulira nyo, esara zabo, abanyigirizibwa. Nolwecho, chenjagara okubera ngamba tegeza. Ekirala, ekirala nga tuchari mchisamba ruji, banange Twitter mwongero kujiko onkona. Twitter mwongere okujisamba. Mwongere okusamba Twitter nga tuchari mkabone luka na kechi samba ruji, wa mkanyome luka na kechi samba ruji. Twitter mwongere okujisamba. Kubanga buliduo tweetinga. Noteka yo free Fredi Kajubirumbuye. Hashtag free Fredi Kajubirumbuye the Edmaster. Obotu kore de omulimu gwa amanyi. Nyo. Norwecho mwongere okugenda ku Twitter. Omulimu gukole. Atena mwe aba embassies mwongere okugenda. Mwagobo talima tivu wa mwe. Mbabuli ya mazima. Muganda wa fe. Tujia kubanga. Tukolachi. Tumulwani labinga imbula. Norwecho mwongere ku Twitter. Temuzikiza. Echombega ili de.
Buliwogenda ku Twitter notekayo hashtag free Fred Kajumirumbuye, hashtag free Fred Kajumirumbuye, mbabuli ya mazima agamanyi na goga tuyambye nnyo okulaba ng'ensonga eno eyongera okubeera ng'ensi yonna egitegeera. Nolwekyo abo bwe bumu ku bubaka bwe njagadde okubeera ng'amba wa oluggulu lwa leero n'okubategeeza wawe tutuuse n'okubawa update ya Okello Olyem nti embeera ya muddugaliridde dda, embeera ya mubigiridde dda olw'ensonga ti Okello Olyem yayagala awe update enfu n'ekyo byagenze okuggwera ng'ekintu kimutuddemu. The answer is now the answer. Gemaule gemade nyaka lubawa leero ntambulidde mu nkola ya kisamba luggi sigenze deep olw'ensonga twakyusizaamu. Nolwekyo mwebale nnyo mwebale eddala ababadde ku the Apple Solari page waliwo nga emisa update kati video etandika ddi tukomye ku kisamba luggi leero oluggi lw'ensambi lwokka. Nsambye luggi video sigigenze deep. Kwamba mbwengenda video deep bana basajja bajja kumanya the current status ya muganda wafe Headmaster. Nolwekyo kati mluwe na janga ngenda kuberanga mu nkola ya kisamba luji video lero tusobodde kutandika awe tukomye mu kisamba luji obere bulungi saba sajja Kabaka wa Buganda awangali.